Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back in the day, when we used to dance. Codina. Codina, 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 Wakachacha, Codina, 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 Wakachacha, Codina. School time, school time, school time. Oui, polo, polo, panga, perie, molo, colé, animal, molo, panga, molo, colé, animal, si, molo, si, yo, molo, oh, oh, panga, ina, hey, oh, panga, ina, oh, panga, ina, oh, yes, it's your panga, ina, oh, the man, that's your panga, ina, put it on, oh, panga, ina, oh, I love you, come on, I don't know. Nafunya kusimu ya ya sat pat sapo ne boku face kati nange ndi ku doti ko doti chi mkugabye ndi nange ndi ku doti ko kati bera ku timba kano zeli da sokwe chogama okubera ku mulembe obera ku doti bich bichono wonanga nchi oyino kuchimalayo. Wawota chimara yo boyo gera chirara ha kati olaba ha kati njala twe kubye mu kaferef bwe bwe byonyogero bo ruzumunze sirumanyi ferifigeje laba fara farefu ke kafana nyiko wereza ko we kuya kusimu no wereza omwagalu wawo nene akutekera ati joli mu Uganda gira ngo twe kube gira twe kwa wereza. Take a Wamajali, nzena sazi ya simu wana.
naye kamali wama yangulira essimu eno namukuba ebifaananyi mbimuweereze kati sola akuweereza oyo nasazi yakweja emyaka gye oli omusajja amwegombera awo Zerida oli mulalu otyanze okusinga gyali kamade tayagala myaka gya jjalya ayagala jjange n'okusingayo okweyongerayo eri waggulu wamma kituufu mpozi ogambye kano ka feri feri ntekemu kuswaga akati kantekemu tefereferefu katekamu kuswaga katiendaa okamaze kati awabifunye yabifunye dda tyabadde dda essimu eyo nze muwala wange agirimu naye bw'akuba ekifaananyi alina wanyiga naye bwe sitonyize nasitaazi zijjako amalo gamba omusajja akugulira essimu nebukye unjagazaaki bukyandeeta essimu wa ompalana ompalana onebeseza n'okusoma ye kati onjagazaaki Zerida essimu ogifunye leero ate kiŋŋaana okuyomba nga eyagifuna edda kati nno leka nkuyigirize ekintu bw'obanga okiyina nga kipya okiraganga nti wakifuna dda era n'oyomba n'oyomba n'olumya n'ennumya kati kannumya era mba lumya wa nze sirumwa ate njagala okugamba nze labayo eno nenyini booda wuno nkubuulira mazima booda namutuku kamukuwa yogere na ye ndi uno wanuwali kale uno yogera na ye nedda nze sirimu mdinu zomi nani wenafuize mulina awo obwongo wama Zerida kwata Zerida wefule na nyini boda boda bajaji era omugambe nti mpya wakajula na ye oyinamu ekinukutunza oyina mwana wagenda bweru kakati oyagala agenda Dubai oyagala kumugulira tiketi yenyonyi beera mukiraasi nze gwolaba nakafune simu mpya mbaati ate nze onteeke mu ddiiruzo ate n'ekira weeragire muli twakalaba wamma jjalya njogere kisibimanyi teweetaaga kubimanya gwe mugambe bugambi nti oyina muwalawo agenda Dubai oyagala kumu sente zakumugulira tiketi ya nyonyi okitegedde njitegedde kale bye njogedde byoyogera toyongeramu ate tokendeezaamu kwata songeramu sijjaamu wanji mugambe nti boda ogitunda olw'okuba olina muwala wagende e Dubai kati obadde oyagala mugulira tiketi ya nyonyi toyongeramu birala tojjaamu kubanga kino ekiwala bulijjo kigwako okutuuka wano wamma wanji wange halo ono omuwala musonyiwe halo naye bantu mmwe mwabaaki mwambeerera ki munjagaza ki jjalya nabakola ki lwaki buli ddiiru yange gye mbaleetera mugitta munjagaza ki Anastasia munjagaza ki buli ddiiru kakati gwani akugambye okwogera ebyo naye bange jjalya tomunenya by'omugambye era byayogera tonneesiriwalizaako mugambye yogera byenjogedde byokka toyongeramu ate totoolamu era tayongeddemu wadde naye ekyoggyemu naye mina lwaki tiweesonyiwaddiirize buli ddiiru gy'okola zikufwako naye osigala olemeddeko laba kino nno ate gwe kankubuulire omuntu mubulamu alina emikisa mitwalo n'emitwalo naye mu mitwalo n'emitwalo gy'emikisa
wabayo olunaku olunaku lwe lukya n'osamba akaggi nga tekakyaddamu kweggalawo okimanyi ekitegeeza okusamba akaggi ne keggula nga tekakyasobola kweggala iisha nze nkimanyi kubanga kitegeeza nti bw'ojjawo akaggi akato n'olyokola ekigeti ekinene bwe kiti n'oteekako omusirikale Nejjali lwaki toddayo mbyolooni byo te kati awo minani awo buvodde kuba nze mu sikuulu ndi kilasi staff room ate era nagaseeko n'ekya kilasi room kuba kati era gwe obitegedde awo okimanyi sisobola bitegeera kyokka oyagala kubinkaka okwogera mukama ansaasire omusajja oyo yali ayagala kugula Majestic Plaza mukama nyamba wangi mukulu ye nze ssebo sikyusa nnamba yeyange yennyini nnyini yeeyo Majestic Majestic Plaza tukyagitundira ddala ne sebalamu ndi wano wendi ndi naye mukuwa oyogereko naye kale wuno oyogerako naye wasobola okufuula eddoboozi n'ayogera ng'omusajja nze manyi okwogera nga basajja anastasia tosobola oluzirida masavu yasobola okubeera n'eddoboozi ey'ekisajja sebo nze maki nti gwe masavu mingi weefuula omugagga sebalamu nanyini freedom city kale zerida toyonoona ddiiru oba ompa mpa oba tompa nga neekubya ferefu ya yakamadi wanganya okubeera muferefiyo naye kale kakazi gwe nakulabye weyola kutwala kamada waawe ojja kunfunamu obuzibu musirike twogera buwumbi 7 teri ayogera nze ayogera wekwata essimu fuuka sebalamu Halo. Yebaleko ssebo. Nze Zerida. Nafunye essimu mpya. Nategedde. Mpeene essimu kyana gwe. Gwe sebalamu. Susi. Leeta essimu nkuyambe. Nze mbonye okwogera ng'abasajja. Nfudde nze. Yiponsiano n'emuzungu bali ludda wa. Nze manyi okola eddoboozi ly'abasajja leeta nkuyambeko nze sabalamu ntunda Majestic Plaza 7 si 7 7 naye ekyapa kyokirina tobuuza kola katunduko nange ekola akange toyonoona kyogamba Anastasia alimu omuze gw'okwonoonera mu bantu gwe naawe bwewalongoosa mu toyireeti obwangwa ne bukwatira eyo anastasia ndasaka nakwabeera akaggi totya nze manyi okola eddoboozi ly'abasajja ero yebaleko nze mami sebalamu nanyini freedom city olina ssente aba kino sikikkiriza anastasia alinga musajja yennyini gwe anastasia bulijjo oli musajja mumubadde temukimanyi nze nakimanya dda yagala ssente yogerako akamiminaani wembaliriza namunkubira saagala kumanya emugaggo nze nina ebyokukola ate sooka onsindikireyo mobile money 1 million 200
masters yogenda kuonona kuti vako leka kutulize ndi holiday kale kwata midani ata sidi kasente ba kasina kika Mwena, uruwa lero nze mba pakiro kukuba zeka. Oka kasa. Transport wang. Zeri na kuwane mbufu choke. Banange. Choko na chimu kuona dance. Olare no nze pakiro kuzeka nze kuwa transfer. That's simple. Mpaki na nakolidishi. Ali. Oyo tabimanta. Tona tegera. Majestic na jituuze ta. Obumbi musamfu. Bagena kusoka kuweleza ako bukada. Ku mobile money. Atufu. Tuli musende. Tuba yo sente zo nze saga. Ah wama oyo totu limalia kisei. Sai na kuona mbutu. Zinina mkwano kwa nga jitina. Na hiti ni mobile money sobra kusindika senti zuzu na. Zimbabu ulira. Eyo nugu yoponsi ya nukati ulira ugundu kukutafa. Kwangu ulaba akajima zo kasamba. Nkabudi. Eh, akajama zena akakula. Kati olu wabotu. Ah, na wetu yo kira biutomanyi. Zenita, oyo msaji alimukuli mbanyima ulira. Wachimuli, ayakara kumba kubu senti buu. Kubanga musajja wawa akukwane ncha kusawu yemu ate kusawa bili nakugulire simu sawa satu naagama tagenda kukubambaka ebyawa dabayo oyanda chayagalo kukubako twale eri sebo ze ndi mugole olaba kamada zine wenne kono bweko amanya zerida chokamba kamada kwagala nyo bwati okole ki Nastazi ya we gumba kamada. Anze se gumba kamada wo. Zerida. Kamada msajia mrunji. Mula. Nategede. Nastazi ya yagala kamada. Kale sumatia mkilasi. Mune ndemu jawangi. Hey, we nastazi ya we tugendo kuloga. Mama. Mujie ugustani wa mwe. Ate mwe kambaburi. Anastasia mukazi nyo sagala na mtu amuogera soko kwate chingani ati kuva kubano bano bano bagundi bano baponsia ponsi neka ngobozi kati ogenda kunewola ko oba kubako aka message kaje sawa yonna banange senjagala kunyamba ko Nungu kutege kwa mkoro si chintu chao. Kati inzi, nze metu. Siri wali ya mori, kufadi. Nze metu wange mumanyi. Yeposi ya kufada. Zerida, omusajja tabera metroni. Omukazi nganze, ya bera. Kubange echo, nange echo omusajja sichuli langayo. Nkufule metu wange. Onjagalile kamada wange. Nze saga na mkazi kuvera metu wange. Zerida, kufuwe dingo msajia vera metu. Nze sina mkazi gwenesiga. Sagara, sagara, sagara. Yene mara nkusanga. Ongu wako. Aba. Eche nitu chino chine buwa inji bweriti. Kangu busi. Kwa mchara kamada asoka. Alina basatu
nze wokuna omugole ii echo chaweddedda kakati posi yano gwe metu ha kubanka ti awo twatu itaga oni flower galo zeri dale kambere nedda nawe sikwesiga flower galo wange njagala minano twale eri ngani go fula flower galo ne minano oba flower galo wenzo kunyumira wange nangu ekuba mwaka fana ngoba to kulembe doti wesa za katete gafetu imba ta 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 ndabira dalanga ekitu kinyumira da kivoye bulungi byo kwenda kuna wakalu bina ponsi ya nzigura bwa no limiri abiri kati guri ya flower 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 eh mbaga yoyo zelida kuliko elimu kuliko sente hii bina nje na kati sente zati inze nja kuyimba olimba lwa sitabu wa natolo kubandu manyo kana nedda na sitabu wa simwesiga njagala lutalo zeda omukolo gwoto gwagala ko bakazi wadde no ngwagala ko basajja bokka pasi ina kanga dani makubi Ese kana nge mujingu atu konse ni sunyi. Kana ke. Ese nge wajere. Mukwate nti nyirira. Soko ndabina. Kati mugabe. Edaga. Va veno wabaki. Kundi vampwe kuza. Waba mumpenzi njogere ne kamada. Geza. Geza. Geza ako goti katono omukwate. Ulaba obo yogere naye. Uja kundaba akamwamu. Kwate simu kamada ja kunyiga. Njali. Nkose nti banje kwate. Mina. Ndi je nyirira. Wanze. Mina. Aleka nawe umuntu tayina maso gaita mu simu. Wamba uzeri kuhira. Neka kuwairiza. Nzanyirira. Ye kamada na maranda wako. Zeri dobo obero fuse buti. Kweno wato. Kwe Anastasia. Oyagala kamada wa munno. Kamada wa fena. Kansoke maro kogera nekani tuambalaga ne fembi. Hello kani. Jeva nekunyabo. Ani ono. Hello kani kamada. Kamada ali mudwaliro wenjogerera. Kani wangi kamada abaddechi. Mwire dance di kufesi yonna. Kati kwe oliruda kubana wenyagala kuira. Je vois vos manies. Anastasia sinze zerida. Kwe zerida. Wayangala manjira asidi. Ze sakta asidi mvua ko. Jaja. Kamada humwe. Ah. Mamba nendanze. Tumpa kamada. Simu agala nga kondeka. Minani. Wata kamada humwe. Mana. Posi. Posi ya. Times when we used to play back to school times when we used to dance back in the day when we used to dance Codina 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 Codina
Jacodin now. School time.